Abaga utambula ng'omugana alitambudde. Na ye Obuganda sibutegeera bulungi. Sebo satambula ng'omugana naye nga ndi Muganda. Kale za nsologezaako. Katutambule mu katono. Omuganda Muganda ajatambula nga kulaati. Naye Omuganda oli gino alina okutambula bw'ati. Ofunye bulungi. Omukulina bulungi. Awo otambudde ng'omuganda. Ng'omuganda. Mate kati bana batambula bwe bati. Awo tebabeera Baganda wabeera bakesi. Baba ketta Buganda. Okay. Omuganda. Muganda ajatambula nga kulaati. Naye Omuganda oli gino alina okutambula bw'ati. Ofunye bulungi. Omukulina bulungi. Mate kati bana batambula bwe bati. Awo tebabeera Baganda wabeera bakesi. Baba ketta Buganda. Omwana ono Kabaka Mwanga gwe mbaleetedde olunaku olwaleero 2 weeks back as on that trending, not even 2 weeks, 3 weeks emabega yonanga za trending TikTok buli wamunga trending nyo naye unfortunately ntwade ba mukisa nyo omusajja gwe bayita Ray Moja nasala wa amujje mu kyalo omwana ono gye yakolera aka video ka Kabaka Mwanga muleta mulaga abantu tuli naye mu kibuga era ali mu Kabaka bwa Buganda nsaba tukwanirize omukulu Kabaka Mwanga amanyaga matufu. Manyaga la matufu nze Luinda Junior. Naenga. Nedi ya Kabaka Mwanga lyange. Nalio waliega siko. Nalio ndi agala nalio lyange. Luinda Junior. Oli musajja Muganda. Ndi musajja Muganda. Oso tutamulya Mungu Muganda. Kulejo sawa sajja. Ku TV. Kwaliko omusajja. Ba mugamba sebo oli Muganda ntie. Na oso so tambula Mungu Omuganda. Aha. Abaga utambula ng'omugana alitambudde. Na ye Obuganda sibutegeera bulungi. Akwakamulira wa. Kuladiyo ya Ssaabasajja Kabaka. Musajja annyonnyola. Ng'omusajja annyonnyola buli kimu. Kananga ombuza nti nso tambula Mungu Omuganda. So satambula nga Muganda naye nga ndi Muganda. Tosaana gezaamu waakiri kuba oba Muganda Kristo ogezaako n'otalemererwa. Kale za nsologezaako. Katutambule mu katundu nga si kudduka tebabita. Abaganda tebadduka. Abaganda ekitufu nga weyogedde Omuganda atambula butambuza atambula Mungu Omuganda. Kasoko tutwale mu katundu. Omuganda ajatambula nga kulaati. Naye Omuganda oli gino alina okutambula bw'ati. Ofunye bulungi. Omukulina bulungi. Mate kati bana batambula bwe bati. Awo tebabeera Baganda wabeera bakesi. Baba ketta Buganda. Okay. Kati obulamu bugamba ki? Ekibuga okisanze otya? Ekibuga kinyumidde n'olw'ensonga. Nze nali sikimanyi nti oba nyinza n'okujja mu kibuga. Nga tolina nasuubi. Nga sina nasuubi. Kwe gwe obeera awo. Nga nze mbeera era ne vidiyo eyo nagikola. Sinali sibye ndiko kigamba. Nalinga kwega sabiriiko. Wali osuddewo ne siwaani ze bali bakuwadde okwoza. Kwe gwe n'obbesimu. Sooka otubule vidiyo ogikola otya era essimu ekugweta mu ngalo. Sista wange yali taliiwo essimu naagirekawo. Kati bw'alekawo essimu ne ngikwata ne nkola ka vidiyo. Olwamala okukola vidiyo najja naŋŋamba wabadde ku ssimu yange nakungabiri emabega. So vidiyo eyo wangadde twali tetunatukana munaku nkulu. Ndye eno naye gwe nanyirira. Mama. Nanyirira vako ebyo. Kodya kanalo. Gwe?
Nanyirira. Kabaka Mwanga. Ombuuza ki naawe? Gwe oli mukwoza bwoza bintu. Olyawo tokitegeera. Olaba amaaso. Kaakati nga ngamba wagibaddeko ko nze nagibaddeko. Angamba kati ngenda kuteeka ku TikTok. Nga ziri TikTok sibimanyi bye biki. Nga ngenda kuteeka ku TikTok. Namuganyabu. Nyamba tonteka kuki ku TikTok nyamba buyambi na ngamba bwe sita chikola nolulala oja jizanyirako oja kumanyira simu yangu nateka yo video kati video yale maze wichi nga namba na ngamba ye jimanyi video tani so kuvamo mulamwa na muga mulamwa achi na nga video je wakola efuse nensonga kati nga ye kayika yali nga chimanyi Mama taina chamanyi. Tata taina chamanyi. Tata tawiri. Gubuzo. Baganda wote baina chamanyi manyiko. Gate wali ama. Kwa kakale nga hii alinga amanyi. Mamu family ya munta amanyi social media. Ya amanyi internet. Atita nga na yamu manyi. Nenga tatari manyi nyo kale amanyiko katono kuchikumi amanyika abidi. Na. Kuchikumi amanyiko meka. Abidi. Sister wo. Yateka. Na yenga abalala zero zero. Abalala. Zero zero. Kabaka Mwanga, oli mukira siki? Nageza mp7. Emyaka emekeje? Nyine emyaka 15. Nga 15 mp7. Kuchimanyi abana mu Kampala 15 abata ali mu senior 2 abamu. Anti kati ulira. Waja wabya covid. Kati waja covid na ya yatukwata mu. So zisinga ndi mu senior 2. Wanje. Singa covid tayari wo. Na ye nga bwo manye songa za covid. Covid na ye atushankala nya mu kusoma. Walambude ko kumasomera ga mu kibuga. Sina nali mundi nalambude. Ne ba kunyonyodde ko ku standard zago. Chovolera na gambi. Sida mu kyalo. Wanje. Si eh? Sida mu kyalo. Kubachi. Kati mu kyalo. Nkolechi. Nenda somera mu kibuga. Osomere mu kyalo jwa do somera. Si sobola na kusobola. Sobola sola kudaye. Wevu mu kusomera mu somera lyo de wadolimu. Era ndi evuma esa wazi. Wanji. Kubaka tinya standard nakamu. Bubu kompya lingeri esomero nega na go mu kibuga. So oliteka mu levu kye lyo somero lyo do somera. Terina kati lino standard. Weri banga Lina chikumi. Standard limited ku chikumi. Ago mushale edisinga yo. Kwanga chema waliyo sentence ya lyoka. Edisinga awe buyamba. Disomero lyo kalaka linda edina mu standard. Lyoka lyoka lyoka. Obadde sasa sentence. Bale sasa mtu ala 10 neta. Waliwa wamwe nalabya ka video nongo uli mukambo no gamba no sanga eche mu mbanja sentezo. Video sabade ne ibula yo yenyini ibula ke mukasa ibula ke mukasa gwe nabade naye ebyadala mugenda banja ekimu ekimu nane mulaba ko so mugambe zange zena kuwa bobala muziri meka ebyadala namweta wacho mubanja tiyasomesa kati bino bina yiga Wezuro tio lasta na zee Kampala nga za amanyi no gamba. Za amanyi. Kwa wakati. Kati bova mu kyalo. Kati langa za wendi nitingenza mp6. Mp7. Kati mu kyalo mu kibuga. Baina nukuza mp4 mp5. Echo chimanyi. Okusinzira standard. Bingi vyo tamanyi. Binji. Bichi byo labye mu Kampala kuva we waze era byo uliro ganti bannange we imoja mukama akuwangaze kubanze nali simanyi nti kya kutuka wano nali simanyi nti oba nti ndi tukwako ne kubwa Kabaka bwa Buganda mazima nga si kimanyi nali simanyi nti oba ndi nyako lifuti naye na jiti lifuti wa jiti Tuofinya kama unguruze.
Nina jaja wange. Yanganga so ingira muri futi. Mubamu obuma. Bobata toli utaweze gese bufiti. Webe simbulo inzo gwa. Kati nangolo watu se muri sebo nengena nekwata kubuma. Sigwa. Nobunyweza. Nenywe. Sanye zanye nengenga wakanti okwe kuatako. Ayo wiyange wuka gi. Nye yambu se. So unage. Ati se nagambia nagambia kanda be. Obate tulimba. Wenye ingiri demo nda oba siwe nti yambu. Na yesu. Wena ingiri desiwe na vidi demo. Wado manyeri imba. Nabade manyeri imba. Tubera wo. Wo ingiri dene ba ngofurumida. Mama. Wanji mama. Nkugambie. Lifuti. Eshidala. Wanyi pizza. Zinade sijiri yanga. Pizza ngojiria. Remoja ajigula. Manaja remoja ajigula. Mwa ajigula wa sala sala pieces. Warobi uli deko. Obaba ireni nyabari kugambi deko. Nga simi uli yanga koo. Kale ngeri nyalindi udego no pizza. Waliyo pizza. Nga simi nye wometia. Ifana netia. Kati wajitu sizao. Nema na ikatondoba ya nyambi atia. Kabamuza sebe cho chichi nti pizza. Okujanti nalinji dide. Kyo mani wewe oma nti nedda. Ewo metia. Nga nkwa taka pizza kamu. Echa nyambi okumala waka pizza wakina nkute mungalo. Kwa wadeke chupa ya soda. Na henga mpulida sili yanga ho. Mpulida kwe gamba. Nga oma ya chitu chota lianga ho. Lugusose. Kubitegera sibitegera bulungi nze nalini amanyira matoke gange kubijanjalo yemere je musingo okulya yemere je tusingo okulya obumonde bwange nga mbusiseko naye kati bintu ki byebali bakunyumize Kampala oba kifochi nga tonatuka yo bali banyumiza bulange emengo bulange emengo nga ngamba naye fana nitya mazima nga najinyumi waka tata mama tata yali ajinyumya tata kubanga yali atuseyo buli mwaka ajja nga nebu zabanange tata nga yagenda yo nenze ndituka yo mukama mwebaza natuseyo mazima otuse mu bulange mu gwaka wakabwa buganda bwa buganda owulira otya mpulira bulungi nnyo Ruansonga, omani lwaki mpulira bulungi. Mpulira esanyu kubanga sisinkana Katikkiro era nandisabye musinkaneko. Sinkane Katikkiro. Osinzira wano ku mpewo. Omugambi bye mabi owulira oyagala bw'omusisinkano so amugamba ki. Bwe sisinkana mukulu Katikkiro. Owekitiibwa. Owekitiibwa kya Peter Mayiga. Nja kusaba anyambe mu ngeri yonna nsobola okusoma naye nga sisomedde mu kyalo nga size mu kyalo naye nakyogedde nako neegomba okulaba Ssaabasajja Kabaka ne Charles Peter Mayiga owekitiibwa ng'ensida mu kyalo sigambye nti sigenda kuddayo naye Sisola kati kudayo ni mara ye miezi. Na kubiri nga ninya siti. Na ina chogede na nego mbo kulaba Ssaabasajja Kabaka. Na Charles Peter Mayiga. Na Charles Peter Mayiga. OHT.